Ekisooka nsooka okwebaza abawagizi bange neyanziza nnyo neyanzenga obuwagizi neneebaza ne mukama okunteeramu obwangu n'emikisa kuba bannaye era mulimu wentuuse nga walayinza nnya bubi naye olw'omukisa alhamdulillah mukama asobosizza okuwangula mu maaso eyo abawagizi bange mbasuubiza obutaggwamu ssuubi obutaggwamu maanyi nkyawangula ebirala bingi. For everything he has done, thanks to my mom, big thanks to my mom for the blessing he has been giving me. I'm really so grateful.